Unaku lero lwa kutano. Rajuma. Rajuma tuingira weekend. Kitegeza tino week tujitambude enaku ezisinga ziwende katugena mu phase mpya. Era nenjogere ekyo katujita weekend. Weekend. Kana nawe nsaba. Mu weekend eno jikozese okubeera ngo sibule mbereze. Eziliwa. Omanyi nadala embeera. Jensingira dala okwagala osiibule yembeera yengeri gye weerabamu. Abantu abasinga okimanyi kino wini beera abantu tebalina busobozi. Esebo tetulina lugendo. Omuntu yeera nga talina lugendo. Omuntu nalabanga ye ali nfiriya nnyo talina gwasinga era talina kyasobola kukola mu bulamu bwe. Omuntu nalabanga ye talina kitone kyonna kyonna mu bulamu bwe. Nalabanga ye kwegamba ensi yamubigirira dda. Da neera banga talina kubeera tasobola kubeera ngaasinkana na muntu alina mugaso era tasobola kulabibwamu nga muntu wa mugaso mu nsi eno. Embeera ezo nsaba tuzisindike bali tuzigobe tuzeerabire ozisibule ogambe nti no mugende munveeko kubanga wini obuwanguzi bonna bonna n'okufuna bye twetaaga mbulamu bitandikira ku ngeri gye tulowoozaamu. Bitandikira ku nze. Ku ndowooza yo. Igwe n'endowooza yo. Bw'olowooza n'okisobola. Oba tokisobole. Kasita olowooza nno tojja kisobola. Ate n'akisobola otya. Kubanga obeera omaze okwewa end result nti sijja kisobola. Ne bw'onaabeera tonna kitandika ko kitegeeza gye kinaggweera tojja kumalako nakyo. Nze nina ekintu kye neegomba ku bayimbi. N'omuyimbi ne bw'abeera tamanyi kuyimba. Esebo. Abera positive simanyi wuni obo balaba nyo abera manya ajja chikuba wanode ajja kubera nga atuka kuwanguzi agamba hiti agamba hiti eno eno lwe luimbo olunzi jayo lwe lumpisawo because aina positivity muye era tulabye bangi munnaye nga twali tuba nyoma agenda okumaliriza nga ate wa amaanyi nga chikubi akajja akakubi kubange ndowooza yeyo eri positive okuva n'olwaleero ndowooza ye tulowooza sati sobola kuwangula tujigobe era chachiti abasinga bonche shitutadde munaku nyamubwavu kuli owofu na chechi sitani chikama chigoto ina chosola munsi wala ya mungu bamazo kwetemera ko atetaka obero genze obato sobola kuwangula bagwa nyino mtima kwa gwe gukutisiza kunaka chigoto so akwa to ina choso akola na okitegera banetu na kusilana weekend tujikoze se ezembera zo kuloza nino tetusobola tuzisibule obere okimanyi nti nozo jja kikuba nja kuwangula sera nange neebaza mukaa Katonda nali manyi nti swakuva ku bidde